Bobo ino obuzibu nga tusobola ku attracting abawala zino z'ensobi nnya z'okola. Njagala ozirabe paka video eno weggwerako katugende maaso ne video zaffe. Yes fellas, njagala okujjukiza nti private classes weziri okujoininga mutwalo. Eyo ye namba yange nsindikira ekigambo ng'oliredde okujoininga. Kateranga video eno kutusibwa kwa banaffe abamu ku Mart Technologies Uganda. Atenga bano bakuletera photocopies ziprintinga mu black and white. Photocopies zino ziprintinga ku mpapula engumu ngeza poster, business card ne card z'embaga oba invitation card wezityo. So bano balina spares bali zinga batunda empya n'enkadde ezo ze namba zaabwe ziyitawo bango osoloba kubirako basangibwa waleri ku Nasa Road. Ensonga esookera ddala nti olina obuzibu mu kwattractinga osekinga kye tuyita reaction. Oyagala oyogere ekintu olaba omuntu nti areactinga. Like kikuwe confidence nti kyokoze kikoze impact ku muntu. Abalenzi abamu mwine endowooza nti abakazi baagala nnyo ebintu eby'ekisiru. Okay, yes. Naye omukazi nagamba buli wabeera naawe, omukazi actinga innocent. Yefula nti tayina kyamanyi. Kubanga tayagala omupicturing nga malaya. Chegera. Aba ayagala gwe omuleading. Kati abavubuka abamu bw'obanga omutuuseeko. Otandika kuogera bintu bya buwemu ate n'oyonoona byonoone. So olina okufulatinga n'omukazi ono okumusenda senda omutuuse mu state bw'omwagala. So kati okyogera kubanga kyekikuli ku mutwe gw'oyagala omuntu aliya kitinge. Kitegeera oyinza kujanoga mwana nga olina amabina gaakaba okitegeera kati bw'oyogera ekintu bwe kityo alabanga kubajjukira abakazi bo balina engeri gye ba interpretingamu ebintu oyinza omugamba mwana oli wakabi oshigira kiina kye kiinterpreting obanga amugambye onyuma okulya oba oshigira. So kati bw'oba oyagala okuwaana omukazi tunuulira ku bintu ebimuliko okwattracting omukazi tunuulira ku bintu ebimuliko ky'oba owaana. Soka weebuuze kiki ekinsisa okunzijja wendi ne ntunuulira omukazi oyo nti mulungi wabawo ekiba kikuta amaaso ky'oba oyogerako mwana kagato kaakabyo kakunyumidde. Very simple oshigira. Ani yakusibya akaviri amanyi ononya attention ye kubanga abakazi mu kwambala kwabwe mu kunyuma kwabwe mwe muli amanyi gaba yagala atambule bwati ayite ku basajja bonanga bakyuka bukyusi mitwe agoge manyi g'omukazi muntu nulaye kati bwe bojja notanangwaga mano yamba da kantu a notandika okusavuwaza alabanga ebyekisiru oyina omuwa genuine compliment oba yambade kasawa. Butunulia kubanga abakazi olugoye engato enviri oba ka makeup oba ka perfume ke yekubye bebintu ebiba kwa confidence toyogera ku mubiri gwe omubiri gwe togwogerako bobo yagala ku attractinga wabula toyogera kya kisiru mbo yagala ali ya kitinge ndio obogena na byono na bwononyi ujja kulowooza ujja banga yogera mpola mpola kuba abakazi abamu bamanyo controlling emotions zaabwe katajja kwogera nawe mpola awo atani mutandiko kwe kuba bomu omuntu wabalabe eri alabanga abogera kumbe muli mukuyomba. So oyino yiga butya bwoso ku attracting omukazi tunulira ekikuta attention kyobo tunulira kyobo oyogera ko kyokka then yao ajesobola ku attention mwe genuine compliment kubanga you are attracting you are displaying your best you are not impressing oshegera siganti ogeza ko mukakasa oshegera ensobi namba 2 je mukola abasajja. You are too logical. Abantu abamu oyino kitegera nti abakazi sibi ebitonde ebiri logical. Women feel things. They don't think things. Bobo oyagala okunyumya n'omukazi emboozi enyume making a sure nti tonyumya bintu biri logical. Alabanga gwe atamanyi kunyumya n'abantu. Onyumya ebintu ebitategeerekeka. Oli mukubuulira amateeka. Oli mukunyonyola bintu. Amagumba engeri gyegeekolamu mu lubuto lw'omukazi tabimanyi ashege abakazi baagala ekintu nga kubanga omusajja ebintu ebiri logical bibyo si bibye. So kato ino tegeera nti omukazi ngenda kwogera ntya naye toyogera bintu biri logical oli mukumubuulira square mile oli mukubuulira manyagulu abantu abamu ebintu ebimba batebabimanyi gezaako funa ku kintu ekiringa ekiri current gezaako okuleeta waakiri funa emboozi eva kwecho chayamba de. Kafiyo maka ni like company chieyo.
ajete ateko kunyonyola okikubanga baba babimanyi mulete mu field jamani ogezeeko kwegamba umejeke mbozi obanywa ka coffee mubuze flavor cheyo cappuccino chi leke geza ako kulete chintunga dalanti urabanti asobolo gata totandika kunyumya bintu bi logical. Women are not logical creatures, they are emotional creatures. Oba secho ngamento ino muletero okulira emotional kugama engeri ya feeling muletero ku feeling obulungi muwani totandika kuogera bintu bi logical otandike kati atola ba mu mwezi ogujja atelo ku down yinzo koma kati government ina akantu kebala. Onyonyole bintu tabitegeye olinganya nyime bintu byo mbwengula ole munyonyole munyenye zile mu galatisi tazimanyi ebyo gwo bimanyi biyamba goyete bimuyamba oze ku attractinga obo chegera ya so mungeri joyogera mu omukazi abera attracted tuyega guy to connect nze musanza awo washe ukakana ngo mujeke namba obo chekuba na gamba bine bintu byo nosobolo biga singa wewawe waddeyo kubanga oso. Nsonga namba 3, you are not having fun. Flirting, kwegamba, sichi echiri yao, kwegamba kuba kunyumira, kuba kunyumira vibe. Washegera. Omuwala bwabanga olina ye, have fun. Bwabanga bakubya kayimbo oba muli mukibala, oba muli wa, oba muli mpulya mmere, emmere jake embozi. Washegera. Oba muli mukunyumya, gezaako okumubuuza, so kati, chiulika chiti omuntu okubere kololo chiulika chiti omuntu okubanga okola mu MTN chiri chiti okubanga omuntu oliyeye bwiro so chiche chakule kugamba geza ko kuleta wembozi kugango olaba anti you flat with her funa echintu cholaba ndaki you are having fun with her so chenja galo manyenti flatting teringa bwono olaba switch ndi bateka konteki no chiba mukunywa kuga chiba chibozi bozi nenga togezaako like okubeera awkward obenga kachire gezaako kwegamba ne mu bantu abali awo osolo mba magezi n'ogamba olaba omuntu atudde wali eri bamuchitinzeeko bambi otegedde otya oshegera emboze gwetandika okunyumya ebintu mugaya kati olaba oli ali wali eri naye nsokubuli kwegamba funa attention ye kati olaba oli atudde wali eri olaba ababiri abanyumya balowooza ku kino olaba abo nze nsobola osoma omuntu emimwa amugamba omuga kakati genda waliiro beko kyoyogera genda kusoma emimwa leta wembozi is to have fun ojalaba nga atambula nga agende eri ayimirire ayogere ekigambo yogere ekikyamu ajeseko olimbo badde tobigire ngerebe kyekyo dayo omulundi oga kale kati nze kangende ndabo bono osobola okusoma omumwa gwange funa embozi flirting is sisi ganti eringa switch nti oteka konteke nti kati tap ntadde ko kati flirting kweri no. You have fun. Bobera no mukazi have fun. Kuba abakazi bo bwabanga ina wali abazi kunyumirwa. Toleta bintu bitategerekika. Ngambona abadde chi? Hagamba muwe ku sente omuwante. Nkuwente eri mbalala. Nkuwente eri masindi. No, nyimye chintu ekiri nomo. Shegere. Yes, nyenda kugulira omwenge ne katola bota singa gwa basoka. Ladies first. Gwa basoko gura. Round esigadde yangi. Mumpola mpola nga mnaida buli omuleka anyo gugwe mpole embozi ngeja oshegera nsobi namba nya basajja jemukola you are in your head oli mutwe oli mukunyima bintu bya office chokoli oze to have fun oze kusala ko mukazi oli mutwe nabadde yo kumulimo boss wange nakola bwati oyogasia oshegera oli mutwe go kubanga byona byogera bikuli mutwe ye tamanyi na kumanya wajyo okolera akusanzawo oluusi muzze ku date kwolu lunaku okunyumya na ogenda labo mukazi mwawukanye tadda chegira tobera mu mutwe okunyumya ebintu bya mu ofisi ya mwe wali no mukozi gwe balese kata akola bwati katutandise geya mu mutwe gwo vamu wabula vera present obo ine bizibu byoyina bobo genda auto bireke funa wo bireka kinga vibe endala jobo ogenda nayo oshegire munyumye ku champion gudo bamukomeza okuveka wembe yakomye okufango munyumye like nyumye ku mbozi chagulanya ali mukulambula Uganda ekyabadde mbali chika pero yabadde ruwero ayabadde jini ate ekyali jindi bakubya akadodi bera present kugama nyumye ku kintu ekiriwo oshegera onyumye bintu byatategera oli mukunyumye ngirije mwakola losi
oli mukunyima engeri exodia kati aduka esera nga kyabadde asuubira si kyasanze nabayigiriza butya bw'osobola okunyumya n'omukazi ng'emboozi tekuggwaako. So gentlemen, video eno gisavinge ejja kuyigiriza ensobi z'otalina kukola. Abakazi abasinga ogenda nabo ku deeti ogenda laba omukazi tadda enamba ogiina takyakuddamu deeti egi nekiggwaawo. So webale kulaba oli wakabi nnyo bw'oba ng'otuuseewo. Sharing a role like you can get to them on video. Therefore, peace and love.